Kote nkulu yosisa imisango jobu tujuni wakalintalo ya International Crimes Division ya limabala mzibasatu wakwali pasa tuhaise jen chigulu nezeke muhanguzi. Basi nsiyalia kulila watabulik shiunus kamuga ni mandi watano wali sheish staji kawoya kakande Yusufu mulu tabu Kenya nifadi kalunji yomusango jobu tuju nabeya ambisa vigambo chiite verbal terrorism ni wankubadenga wajake imisange milalo wali oguo kutaba silamu ogeza kwa kutane milala tulinena kukumidanya tujja kujulira koto babiru nsale note yasanza sheika mogali bane iraba dukira mukote julira mu yali kulirwa Alfonso Wenyidolo kati yafuse sabala muzi Elizabeth Musoke ne Chabrioni Walisachi ngabwa kanya kibonereze cyo mu nsale yabo je ba dolo ali raba kizode nte makubade bano bayisango baka mbigambo ne ko bapula baka bonote waina muliro ngo bali bukumamba ntu ngaba nawe bagamba any acts of terrorism was not proved beyond reasonable doubt. Shika Mugani Bani, Vadi Wayambako and Namateka Babo, Willie Fried Roberts Kagolo, Mark Dusman Kabega, Twa Mayanja, Chelsea Subuganabalala, Mokome Uzila Vadiva Kamala Miaka Mukaga, Anga Vadiva Naniwa, Omsango Gobo to Joe, Avalamzi Monsalaya, Vatagaz, and Avalamzi Mokoti Abakalintalo, Bakol and Sovi, Dakoti Vejedezom Sanguno, or Rensongan to Alejo Zibumala Baluma, Yanivalagura by Imbrevo Nambido. All in all, the convictions of all the appellants for the offense of terrorism contrary to Section 7, 1 and 2B of the Armed Terrorism Act 2002 are quashed. Olafini mula kote tuoge deko na abulu ganda sakwa wa mikuano wamune wanda mateka babwe na wasanyo fubi ansoso. Tunafunamu atikali kubuwelero nejele zebua bate ilue kuwanga tuwali mjili zibu wana kula ganti na wako ni misango magani safa tebata angabani so norwecho tulibasa nyufu tikote sazeo te kote ya wansi ya kole sobe kati sawa yo nashi kamugane bane bagenda kuveruzira abatabuliko luli doko teba kwa mil uma she Muhammad Yunus Kamoga ne banabala batano ne bazambalira ku mugongo ekiwejo jo kukomira ruzira kubadde kawo makagesa kemikwano nga bakomye abweruwe komira ne bajja ka abantu abadde balina okuteeka emikono ku mpapuleze ensonga ezikizibwa bano okugenda etogedde ko n'abalaze essanyu era omusasi waffe agenza okuveruzira nga Kamoga ayimbuddwa nga takubiru zokazi ezivuga tuguddeko okubeera nga baseka baffe ab'ebitiibwa naddala mukama waffe taata waffe jajja waffe Muhammad Yunus Kamoga omukulembeze waffe w'obusiraamu kubanga mawulire gasanyu kuba nti emisango egyali gyamu gyetekebwako olwaleero kkooti ejulirwamu evuddeyo neegimusangulako era n'egyali gyamu gyetekebwako nti gyamu gyetekebwako mu butali butuufu bwebamutadde netu processinga empapula zonna sawa zinukuli wano musanyu pitirivu nnyo. Joseph Innocent Senfuma, Neudaya Namialo, Wakusakide Gulerino, Kurabu Kede TV.